kutakanya. Eh, bagenze mu kuhingira. Oh. Liba kola kuchala. Eh, luliko ali kuchala, so bakoze okuhingira officially. Tubayozayoza mukulike emikolo mukulikeyo. Yes, congratulations. Bayi namulaze kuchifananya echo ngale tunachiita ku Raymond, tumuyozayoza. Ono kulabade raba Raymond, Raymond. Eh, Raymond ono mula soko mureke. So ketu gene mbune wa Ray G nge bafune bifana iba Raymond mujini. Wa Ray G. Ray G, tuwa kuyozayoza Ray G, Omuyimbi oyerana yali yakola engagement. Mabiga kao. Eh, wakula intro okuhingira na nako weekend na yabadde mbali. Guni yabadde best man. Exodus. Exodus. Levickson. Levickson. Yabadde best man. Ine tukuyoza yoza. My well weekend wetu kanga abantu. Mikolo yabadde mingi. Yes. So ne rage tukuyoza yoza okulika emikolo. Echo kirungi nnyo omanyi kino kye twali tubagamba nti institution y'obufumbo kye kintu ekite tulina okwapulawuzinga buli kaseera we kibanga waliwo abalina step gye batekinze. Tetulina kufrustratinga abantu beewasa, tetulina kuteekawo mbeera yonna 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 ereetera abantu kugamba nti balinayo obufumbo si bwangu. Oba ontegeera. Mukyala we naakola ku radio West, TV West, yes. Okay. Munamawulire munnaffe. Onetumuyozayoza. Awo we tugatirako muwala wo wekitibwa Katikkiro. Wow. Yeah. Nakabiro kenda byeko.